Nze Ssaalongo Kabibu Ssezibu, Nsiko Nnene, nannyini bakyala. Nannyini bakyala balinga bameka? Abakyala bali 7 abakyatongozeddwawo. Olwaleero ozze kunona ani? Omuntu omu, babiri, basatu, bana, kozi bye tuli mu kuwulira ku kyalo bingi. Olwaleero luno nzize okunona abakyala babiri. Omukyala asooka ye Muyiiya, omukyala owokubiri ye Birungi. Bonna banju emu? Abakyala abo bonna banju emu. Okikola otya ekitali ku bantu banja balala? Okikola otya? Okukikola mu ngeri ki? Okusobola okulabika. Amaanyi gakuvaawa bwe gatyo, kubanga si bijanjaalo mu maka bayingi. Amaanyi go gampala, maanyi nina mayitirivu. Era mu nsonga eyo nkyagalira ddala okwongerako, kuba amaanyi nina mangi, ntoolako matoole. Abakyala olina bameka essaawa zino? Essaawa zino abakyala benkyatongoza bali 7, naye nga abakyala bawera. Bakakuwayo ezzadde ly'abaana bameka? Ezzadde mpezaako abaana bawera 20. Tofunamuko okusomoozebwa kwa abakyala naturally balina obujja? Okikola otya okubeera nga obujja osobola okubeera nga obumaintaininga, abakyala ne batabeera na bujja, oli yalwanye n'oli, oli yayokyezza gundi? Abakyala abange tuli bumu era sikiwulizanga nako, wabula abakyala bo tukwatagana bulungi era mu kwagala baagala nze wamu ne baganda baabwe, bali bafuuka baganda baabwe. Bakyala obateekamu ki okubeera nga tebasobola kulwanagana yadde okuleeta obujja? Kago kokka, tewali kirala, kago kokka kenesigamako kulabika nga mbakyamula ne basiima ne batuula mu maka. Owuliddeko nti abakyala abalala bonna ozenga obakolera emikolo okubakima ewaabwe mu butongole. Kino kituufu? Era obusobozi n'amaanyi bivaawa? Obusobozi n'amaanyi biri mu nze kennyini, mu mikono gyange nga neekolerera, okusobola okulabika nti buli mukyala yenna nja kumwanjula kuva mu bazadde be era bamumpe mu butongole. Buli omu kye yeebuuza, abooluganda ababiri si kyangu kyakumatiza bazadde ab'abaana abo, wakikola otya okumatiza abafamire? Abafamire abo mpisa zange na bugonvu okulabika nga banyongera owokubiri, okusobola okulabika nga tuba bumu. Famire ebangazi. Kino wakikoze nga kiwendo okulaba nga bonna bonna abakyala ogenda kubanjula bonna bonna gye bali. Kiki ekyakuyigudde okugamba nti nno kati kino nkikola obufumbo obeere nga obutukuza? Ekyampaliriza okulabika nga abakyala abo buli omu mwanjula gyalina okuba nga ava, okulabika nga tuba bumu na nkwatagana yaffe, okusobola okulabika nti tukwatagana bulungi, nange okusobola olabika nga nyanjula bakyala bange. Batugambye nti nno olumaliriza omukolo guno, ate ku Sande waliyo omukolo gw'oyinza oyita oba ogwa climax. Tutemeretemeremuuko omukolo ogwo gugenda kubeeramu naki nakiki, biki ebyenjawulo by'ogenda okubeera ng'oguteekamu? Mukolo gwa ddiini, gugenda kubeera mu mbeera ki? Omukolo gugenda kuba mu ddiini, gugenda kuba mu ddiini, naye nga ndi musajja wa buwangwa. N'olwensonga eyo guno omukolo we gufundikirwa, tugenda kufundikira omukolo olunaku olwokutaano, olunaku olwomukaaga kasiki, olunaku olw'essande y'embaga bagattirako n'abakyala bange 7. Ani agenda okubagatta abagole? Seeka wange waali awo. Ketubuuzaamu, abakyala bano bonna basula mu nju emu oba buli mukyala wamuzimbira amaka gage? Abakyala bonna basula mu nju emu, nayawuzaamu bwawuza, buli muntu alina ekisenge kye, era mwentabaalira omwo olutabaalo lwange olabika nga Abakyala ekyobutonde, ekyebbuba kya butonde, bekontrolinga batya ng'ewaka ovuddewo, newankubadde ogambye nti oleka osanyusiza buli omu? Abakyala bekontrolinga era babanga baana wali ne bazannya n'obuwuna babwekuba, tebalina tabbu yonna, bafuuka baluganda kuba baba baagala nze era nze gwe baba balina okulabika nga babeesinga nange. Okyalina essuubi ery'okwongerako ku bano b'olina olwaleero? Essuubi likyaliwo ddala kuba amaanyi gampala. Ebisenge wazimba ebimala oba ogaziya bugaziya buli lw'oleeta obulala? Ebisenge nazimba ebimalira ddala, ebitalina kugamba nti nyongerako. Tuyambe oyongere okukoowolayo oba abali eyo abayinza okubeera nga oluusi tebannababeera comfortable okusobola okwongerako ku namba. Mwenna abali eyo ng'amaanyi mulina, manye abakyala bano beetaaga maanyi. Oyinza okugamba nti ojja kubeepikira ne bagenda bakuzannya n'empi ne bakuba. Byetaaga okuba nga akaswanyu oweza okusobola okulabika ng'oyimirizaawo abakyala abo mu maka. Era abali eyo ng'amaanyi bageewulira, omusajja omu ne waba n'abakyala 15 tekiba na buzibu bw'oba nga weewulira amaanyi. Kano kankasembyeyo. Buli muntu kimuli mu ndowooza nti eky'okubeera obubezi n'amaanyi kiyinza obutamala kuhandolinga bakyala bano, okuggyako ng'olina amaanyi amalala ag'enjawulo ensi g'etamanyi okusobola okubakwasaganya ne baba nga bali kimu. Agange gantambulira mu musaayi, sirinayo maanyi malala gonna. Tulaba ng'omusajja omu abeera n'abakazi babiri ne bamuzoganya ne bamulemerera, naye ggwe ow'abakyala omusanvu. Kubafuga bulungi na kubanga muteesaganya ensonga eyo etuuziza abakyala mu maka. Mpozi bw'obeera nga olinayo akatalekeka k'oyinza okwogera eri eggwanga n'ensi yonna okutwalira wamu, osobola okubeera nga obawa obubaka. Akatalekeka. Nze Ssaalongo Kabibu Nsikonnene nannyini bakyala, ndi muntu wa bulijjo, siri musajja munnabyabufuzi, era abakyala bange bonna abaliwo mbafuga ng'omuntu wa bulijjo, wabula byogerwa bingi nti musajja ali mu kino ali mu kino, naye ebyange bya buntu wa bulijjo, teri kirala. Certificate zize bbiri. Yes, ssebo. Mu bintu ebireeteddwa oleese bintu bya mirundi ebiri ebiri oba? Ssebo, era buli muntu nzize kumusasula ku lulwe, si bintu bya mulundi gumu nti ngasse wamu. Yes, ssebo.